Wabare kwe kumira kumukuto kwa Ugandan lifestyle amanya anze sigawa murishidi. Ambagala nyo. Waliwo umisaji omunya Rwanda manjikidua nga Frank Manisa. Miaka abiri musanvu. Ononono avunaniwe jo kufera obutitimbe n'obutitimbe bw'ensimbi. Bantu bangi nnyo mbu beyagenda maso n'okubeera nga ajjako sente zaabwe ng'abasuubizza okubafunira emirimu mu mawanga ag'abazungu. Amawanga gano eno ge yabasuubiza okubafuniramu emirimu mulimu eggwanga erya United Kingdom, mulimu eggwanga erya Israel, Ireland, Canada, Georgia, Schengen, Poland, Germany, namala na manji. Kati, ono, abera saidi zeyo chisasi. Munange, bantu wanji, beajajia kaka sene, nga bagamba tofayo, umulimogenda gufu na gweteka maka sente, umulimogenda gufu na. Mumbera bwetyo, agegana manya gaba muku bantu, beyali ajieko akasente. Kunono no, akuliko Edward Tone, ono yamuja kubu kade 19 mwe mitwaro 85 ne wabera uo John Damolira ono yamuja ko dola 13 then ne wabera uo ne Edina Dunshabe ono yamuja kubu kade 17 Ronald Kabugo ono yamuja kubu kade 20 Agnes Akik ono yamuja kubu kade 12 Mwemi tuwalo onsambu, Lemba Katura, onyamuja kubu kade 18, Edward Ngenda Kumana, onyamuja kubu kade 20, mwemi tuwalo chinana mukaga, mukanana, na wabira o omulala Patrick Tumulemia, oba Tumulemia, onyamuja kubu kade 5 mukaga, mwemi tuwalo chenda mumunana nabalala banje kale mumbera bwetyo amunange okukoti ya LDC Makerere wansi w'omulamuzi Martins Kiria oni amusindise kwa limanda agenda kubera nga akomawo angenda kuzo mwezi 3 September guno mwezi gutulimu ate basobola okulaba yasabye enjuyi zombi sobola kubera nga ziteseganya abamu wawabira then na ye gwebawa wabira. Bakanye anenso nga basobolo kubanga badda mukoti nga bayina kye batuuseeko. Agamba munakanya guno musango mwangu nnyo tujja beera nga tulaba engeri gye tubimalirizaamu. Mumate temukanyiza still mujja kukomawo ate tulabe ekiddako. Ono emisango yegenze maso n'okubeera nga yeegaana giwerera ddala 5 mukaga eranga jineno je kusa kubufere mbu yagena maso nokubera nga ajiza wakati wo 2022 mugumu ne 2022 mu 3 kati balieri amunange boba gamba fetu tugana kutesa tujja kutesa aye tulabe chichi ekinabira kiddako bageza okubera nga bamuwako obujulizi nga mwatali mukadukuru waseka maje mulukufu atunula wansi wa gulunge na weyese sasesa nenga tacha ina chaza ba musindise kwa limanda byebyo nzisigaba murishite.